Omwezo gwa Gatonya n'ogwa Mugula Nsigo, gye myezi amatendekero gyonna mugasinga okufulumiza abaana ababeera batikkiddwa mu masomo ag'enjawulo era nga basindikibwa okugenda okunoonya emirimu. Newankubadde bano batikkirwa n'essanyu lingi, teriwangaalo lwa gavumenti okubeera n'emirimu egitasoba mu kanaana, songa abatikkirwa babeereyo mu mitwalo. Kiwaliriza abasinga okutandika okubungeetera ku nguudo. Walmart Development Foundation bano bagamba nti abavubuka obutateekebwa teekebwa nga bukyali mu matendekero gano kye kireetera abasinga okufuluma nga tebalina mirimu era nga kino kye kibawaliriza okutandikawo kaweefube ow'okugenda nga basomesa abavubuka bannaabwe mu matendekero ag'enjawulo. Kati osanga abasinga ava wano ng'asomye kkoosi yetugambe akoze civil engineering, akoze accounting and finance, akoze tugambe community development oba byonna byonna by'abasomye mu campus. Naye nga ye mwennyini nyina alina ekintu ky'alowooza nti ky'asobola okukola okusinga ky'asomye mu ki mu university. Kyo twagala okubalaga nti ne kubeera ng'oli ku university osobola okwetandikirawo ekintu empola empola nga bw'osoma nga bw'okitegeera wewenyigira mu mirimu egy'enjawulo nawe bakama abo b'osobola okuggyamu emirimu. Ogenda okutuuka okubasaba emirimu nga weewaawo otegeera kiki kye beetaaga. Bano bategeezezza nti baagala buli mwaka abaana okufuluma nga babateeseteese okwewala okubasanga ku nguudo n'empapula nga banoonya mirimu. Tulina okutandika okubategeka ng'obudde bukyali nga tebana bana kuva mu ssomero okubategeka okumanya ki kye bagenda okukola era bakikola batya era omuntu waba akola omulimu omuvubuka oyo gwanoonya atandika ate era atandikira wa. Naye emirundi mingi abaana baffe bafuluma mu masomero oba matendekero nga tebategekeddwa akimanyi mu bwongo ekyokkola naye nga hanzone ekyokkola ekyaddala tamanyibwa wakutandikira. Kuba mu Uganda essaawa zino emirimu egisinga emirimu gyegiri naye oba nga toli mugiya tosobola kukola ki kugifuna. So ekyatuleeseleero wano okulaba nti omwana wa yunivasite twalanise ne Kyambogo n'amasomero amala agaliyo mayunivasitiz amala agaliyo tugenda kuba nga tugatuukirira tubayigirize ki kyasobola okukola ye ng'omuntu okusinga just okubeera ng'omaze ograduati nga wano n'oddeeyo ebintu bigaana. Bano nga batandikidde mu ssettendekero wa Kyambogo University era nga bakwetooloola amatendekero gonna. Dumba Lawrence,